wakati awo omuntu era agenda kwebuuza nti emabegako waliwo wavaayo ng'ogamba nti saagala kuddamu kuyimba nnyimba ziri zenalimu so this time round kigenda kikubeera kitya ku Serena toziyimbe kuba abantu beeraliikirivu ate abamu oli nagamba ne Grace agenda tukuba kirokole kyokka kigeba tugenda mu njiri tuweka insight katono nnyo ku kye kigenda okubeerayo actually Gambuuze njogere mazima oba nimbemu tuwe mazima omulokole talimba kategeeze talimba ekituufu kiri nti kale mu nkulaba okwange Katonda yantonda okubeera Grace Nakimera bwe neeteekako limitations zonna mbeera sigenda kutuukiriza ekyo kye nnina okuba abalokole bagwa mulaavu bawasa buli lunaku ekitegeezo limba ng'olwo lusigala olw'omukwano olusigala terulina buki buzibu bwonna n'ekirala ennyimba zange lwaki siziyimba ate ababandi baziyimba nze nannyinizo nneme ziyimba otegeera n'ekirala neebuuliridde Diana ye muki weebuuliridde muki nda mbina eby'okubeera omubiikira nze bampita Grace Nakimera yoyo Grace omutuufu so endongo yonna yina tugisuubire nti yonna ogenda gitukuba full package okuva kasooka paka kasembayo Grace nva bwonna bwe zonnezo I mean this is so exciting Grace odi ebituufu tubadde tumusubwa so bw'otugamba nti byonna binogera after the show osuubira otwongera music nga oli eyasooka kano katandika butandisi okanze mbukanzi kati ngenda kuzaako cause there's music nakola music ne simu releasinga kati mpulira ninga nga tegunaggwa nina okufuna muziki ku muziki waliwo zesa releasinga waliwo ezikyali mu mutwe kati kiringa omukyala ng'agenda kuzaala ng'ebisa bikola ki bimuluma oba olina okusindika omwana kati ennyimba zange nino tuli mu process ya bisa ate waliwo n'abantu ankudde baani ati nga bagamba Grace biki ndako bali bagamba mbu tolina kataloogo abo nga balowooza byakuzannya ne wabaawo ne bana balowooza nti nooba tosobola nti ate olina kubeera Bikira Maria siri bambi tonsuubira okubeera Bikira Maria nze ndi mwana wa Katonda gw'ayagala nga bw'ali yakwanirizanga bw'oli exactly tonteeka mu box nolowooza omulokola alina kuba bw'ati Grace ekitegeeza alina kuba bw'ati nedda Grace Nakimera ne Katonda we bali bwe bati ebisigadde birekere Katonda eyatutonda